tuina waluwa abampiti kujja eddagala mu ntana ewa gundi wa tololo so byandetera mu kubeera nga mbuzeemu yeno yowanga abantu badde wiki wiki mbadde nafunamu nkosi nafunamu nkosi wa amaanyi byatabuka emisota gyajja mirundi nga mukaaga nga gijja ebiri ebiri nakusindikirako odi eyo omukyala we yali aŋŋamba lwali tukola ebijja tujjayo eddagala emisota ne gijja egyasooka jajja ebiri ebiri gwe wali olabeeko emisota okujja ebiri peya jajja mirundi gyasooka ne gijja ogwasooka ne giddamu ne gibula egikoma ogwokubiri ne giddamu ne gibula naye ate ekyasinga okunyambira ddala ndi ne kiranti yaliwo Kwagala nyo siti na mata Yuma bei, ey Guno mwaka, evi kutte vite Guno mwaka, nevi tala vite Mia mia nevi Yo yo, nziva mta suruba da school headmaster Mickey Wine, straight out of Bahrain Yo, mwana mbakaka sena kuzumezi nga kumi na munana Nyenda kuwa mkumi ewe Uganda Tugenda kuwa tuba sana kawe busika Ku club 791 Tuba kubo muziki paka la suruba da school representing to the fullest Fire dede. Chikino! Kali, olikumukutu kwa Uganda Byogere. Nyanajo sinzi lukupa tengo tulaba. Nkubilizo subscribe, ingo, kushare, ingo, commenting. Sakono kumiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mbantuina ya mbuli mbeda. Yekula analisi tiga tila kusa kubo mbuli lansonga. Sakono kuwe mbozo saliza mbuli jo. Saidi eno zeka kakalamde anza athari kukamera. Tulisaidi ze gayaze eno kwenye life mba. Ebala yomukuru. Naku zino tatia kuwa tika kugamba jangu sawa tano, muamwe sawa satu, ngacheva se. Obanyuka n'abantu naye tasobola kuba ng'akyanyuka n'abantu ng'atali nayo ow'e Bulaaya. Kazi ng'ennaku zino ebijo bya ku mukwano gw'e Bulaaya gwe gubeera ku ssimu. Namwogera abo bamanyi. Mukyala wange ntomugattako abantu balala. Anti kye nkugamba. Aliyeka. Ne mubeera ne mwogera paka ssaawa 8:00. Twogera nnyo obudde wakola oba bwakola naye akimanyi. Era ng'amba era bwe mugandi ndi biza gakale bwe naofunye time nkubira. Si wa muntu wa bubanyo si muntu wa kamiri. Neto lava mulaba mwilaba kumifana Mula mwagala, ye mulaba Tue kubila mulaba Yo mchala anjala, yo tuveyo Hei, nena mwanyangu ya yangu ya chisi mafinye mwagu takani Jali, aaa, yee mchala wa ntuku watagana Nyo Nabuza ye Justin na kumbali Ogende Ala andinge wana Ya soka, na odeyo Biba organic and natural product banobazi gula mubiri batawanyizi kwa sukali Alshaz Pressa yagala kubatenga oyongeza kumanya ago butonde ngo musajjo ba mchalanga libide gende kendera Dr. Senjo basanga kwa Access Building Rubaga Road awe basangi okubatenga bakujja bako senkole ye butonde bikola bya avocado bikola bya miyembe bikola bya nebirale bikwatagana we bityo sasa defect ebera antono dala nakubatenga ekutawanya Yenda yo batukirire abawatsappinge bakubireko balagirire bakubire bakulagirire wawo izo kupatengo jeddagalo tasema amata tata aseruganda yenago olina yena atawanzi babi pressure ebyo ebisigadde jja kupatengo mbulira nalawo abantu be ku club 71 side zebu sikao okusokira dalanga 18 waliyo Mickey Wine ajjao kuingira mtwalo gumu then banonya yo chief asolo kufumba obango weka kasanti osolo fumba Asa, msala teguku, so koseja huu gino tulakua. Titugi ama tiyoteku wanya wanya, tula na tufaye. Tula wano. Banonya ya abantu, asobolo kufumba nga chef, asobolo kufumba emmere ya restaurant yevyo, nga weka kasa asobolo bikola. Genda ku club 7 FC kao, basobolo kubatenga baku yamba, nukola interview ezekomezi sembayo. So mulimu we guli nabagamba tujja kwata teka opportunity limwe so kwate ngofuna omulimu banapo aba Sheikh America komo yalomba dua atawanzibwe bizibwe byenja ulonga uyagala byinsonga za kwebuza ngo ina woli nengo yagala kwate nga bakuyamba mu ngeri okwate nga basinzira woli ne so kwate ngo terera Sheikh America komo wali kuba kunambe eyo alomba dua mukubire ko ba whatsappinga ebisigadde jja kubate nga bitambulya ddala bulungi nnyo abantu be South Africa nga nakuze omwezi 27 ogw'omunaana lira Jasmine yajja omurandibaga randi 15 VIP table murandibaga obagenda okubate nga bajja
chintu kia kwa tia chitambulia ndala bulungi nyo mpula mpula. Kristo na yugaraji boba balongo sanjala. Umchala agelo kwa tingo labi kwa bulungi. Boba sangibu wali yedi kenjo supermarket. Zimbecha kenjo supermarket ya uwe basangibuwa. Osolo kwa tingo gende nasa na kumasito. Wabi siga debi jatambulia ndala bulungi. Katigo ya agelo kutereleza ebidia vyo. Nga habula Kalipiro soko ugabe namba nti tunabatandika wala wala kubanga kimanye ndino chende chikulimu nange chechimbaddemu era madde natero kusaza Kalimu manenge nabuga nkansoke ngabe namba abantu berabira nyene namba berabira nayo ne bambuza ne basoka bankuya ko nechiro ako Kalipiro gambo tu oyo tenga ichipana igwe chokubye ko dola abantu sikalipiro oyo namba yango sobolo jibateranga ko ne ku screen aye namba yange ni 0500 azatumusatu ngaga mutano chenda mutano Kalipiro terazo and grave masters eri moro kajolengera wali eye iri baba fu Ama soko malo baga mba wa ntu chichi chichati mbe mbisezo gina kulusozi. Nize? Si nize. Na bintu vyo kulusozi vyo wangu. Nae nawe kenyini watiamu na yetu genda kugenda. Mposi gama ntino mbade ndiko bize kwa katono. Sigu wale mesiza na mbade ndiko bize katono. Nae na kuzina atena asa na yatiamu. Yaduka. Aoza vizibu, aoza vichi. Kadani anakuatira kamera sima ile yali yachanze mungamanyi wichi je tugenda ogendera mnadu kama asa wetereze wetereze yalanda twali bila kusinga kusina comment zidala messages juzi yoni chabagamba juzi we wansanga wali wabu kwato wali wali kwato wali okola we nali nkolera asa te yali ko nongamba asa sima yami asa yali noza asa yali amanyi mpaka tugenda tugenda asa yali agenze wa asa wali ogenze wako kuli simu ya gamba Aha, simulo ya kwa mboto kakulu. Ngatajirina. Olaba? Nenge masindi tuge na kugenda. Meseji ziji ya zivera ziji ya ulikasira na bagamba. Kuli inalu na kuluwe masindi. Nenge bagamba tuja genda. Neze sima ilu wacha wantubatikiri zantu njinze voli genda. Masindi tuge na genda. Na hebi zive tubade tuina walua abampiteo kujae dagala montana. Ewa? Gundi wa tororo. So we are ready to move to the museum. You know, you are going to have the week. Jiko mwa uguo kubiri, nejidamu nejivula. Na hata chasi ngo kunya ambira dalandini, nekira ya ndi yaliwo. Sivi ya kunyumia mbozi, yaliwo. Hira we na muku vile simu na kusindi kila audio na ujiulida. Wanze nasoka ni mvao, ye na avira wa live. Abaduwa wa inzo kubiri langa bali yenga wama yenti nechinduchi ni chamu za nyonyo. Jukilo mundo gena novere vulayo, kulinye nyonyo toloza ndino voterende. Watoterende. Oenza kulinya nyonyi no tambule Canada, Sweden, America, uwane ema ya ntinu. Vijia vye wa mwe, viva mwe, viziva abantu balo geramu. Nechitufu. Okole chintu tichivayo. Sete bakusasula ne sete tozifuna. Olusi na hawa kamba hapo tibakusasula. Ne olusi abantu hawa balo geramu, mwiji omu. Adioli ya soka nangamba. Nti, chila vika mwini mwe dagale. Hei ateveleza. Omuchala. Wange yampo mwini mwogo. Ali... Ali ovali Sweden ovali Rudawa kati yang connecting ane sister we alienda mulenzi wangu ai pade manyi ntiyo yambo mulimu ogu muchala ovali South Africa ali bitundu byeyo kati nang connecting ane sister we aliene na mugongo nangama njagalo ngendere onkolere ebijja ya tata wangu ne mama wangu ne bijje bekira bikabiri muchi irimu dagala ye atebereza ne mugama okujja ye dagala Uja kumpa sende weziti. Nangamba haye sende nyingi tusoke tukole vijia. Nemo gama kati wamala ukole vijia. Juki na mwe vijia vikole. Ndagala liba tirikolachi. Olino wajia na alogira huo. Mbiniye vijia ukole vya talazo. Hei. Ilabu umala ukole talazo. Olino wabanga atenda. Nowa itapapa na mtula kumutwe. Tasowa kole ndagala nirikola. Kati yewe ya ngambejo. Nangamba kali. Sende wezi wanga nyingi tusoke tukole vijia. Kati mugeno ukole vijia. Nangamba gena nesista wange.
Atenze kuolo lunako na linyi no mulimu mula agwendi mukola. Kwa saidi zeno kulue masaka, nintuma ya abana. Ne bagenda. Kati mkugenda, wewe watu, kabatu kayo chiro, nkera ni wata nikokola. Kati wata nikokola, atene wavayo msaja ndi nusimanyi musumba, muganda wa musumba. Wa family. Ama yodiyo ni wa ne odiyo ebintu byendo byompeza sokembi wenga budde biwulirize kwebyo naena wabingaba ne sabi fako nnyo nabiwulya ne mu odiyo musumba omumanyi omukazi omuguza kadi musumba ye wa luganda lwe wabwe kumbe musumba ye fula musumba ne ye mulogo ya baloga ye itabwe sirinya ye ita musumba inawo ne charge ne charge yete mtu la mna abantu 10 alabi katuza amba family boka kadi ne badani kokola musumba najja na bakayanya Nabagamba mukola mote bijja. Mukisimanya bichi. Mukola bichi. Ochege nabakayanya nabalemesa nabagamba muimirize mu kati babana ni babagamba. Musoke mutwe balance waffe. Se wango kali basoko njo tuleko wa. Musoke mufuleji musoke mutwe balance waffe. Ke mukayane byamwe waffe wetu abade tujja wandi maso se tugambe bibintu. Kiraba. Kati baline bakayane bakayane kanze ninkubirone yampa kirayande ninkubirake yandi wange sino nimugamba abana nga balemesa zokola. Nagamba tewali abalemeseza uyu data wange mama wange bakole kifuba saja natambula nagenda bwedamula nagenda kuulu lwennyini nkeera nakomawo basulawo mpaka kumachawo nkeera newajja emisoto egi ebiri nga gyonna kala nga gifaanana nejijja nigyetoololoko ku kijja nga minene mitono nga minene emisoto nga minene naye gyetoolo nigiddamu nigikwate kubo nigigenda Ni wadamu ni wako mawe mizote miya, atenga sige jimu. Ni wadamu ni wako mawe mirala. Ni jidamu ni jetola ni jigenda. Omirundi mukaga. Tukateke wani. Emirundi inga mukaga. Jetola nga we jigenda. Kati, omuchala kwe kugamba abana. Ntevinte mubiraba na evo lijo mubiraba vulijo. Koba lia abana omuna agamba chisa na agamba. Ntevintu, sikuwe guso osefe, tulabe benji no kusinga kovi. Kati ni wangu kubire simu. Kati mkuu kubire simu mjana na ngamba. Vuge motoka, ovali nya basi, ugende tololo. Kula vechi diyo. Kubange ira nalina kugamba. Kulike vidakala nse nemo gamba, nse sete zange weziri. Kati katizazi mziri nyemu. Hii. Olofinyo kukwa kulizate. Nalimba sabye sete ntono. Mkusoka. Hii. Neate vindu. Olomazo kulava ko. Gomanyo kuzange misoda mukaga chichitegezi. Go walio chirabieko no kale ngovude kwecho walio labieke misoda ngajitambula peya go walio chirabieko bichoba ngajitambula peya na jirunja abyo na bulije kunyumiza nsoka kubya na abantu no ulira audio nze simu yange recordinga nze nokera ku majano ngama ndi nakutedde ko sene no mbuza manje nze simu yange ve recordinga nakusindikira audio te wajuli najuli ane sijifa ko nje chiliao kati bwo manje ndi no jajiri ne rozo wano jite kawa no ku microphone abandi ba ulenze nalinjo kera no uli ku simu kiraya ndi wangi nyini era ne jona namubuza ku WhatsApp yangamba kati ngenda funa omuntu agenda kule cha bimalize namubuziza mwali muzimu mu kusanga ko obuzi ku nangamba nedda yesi muyangira ko mwana ya jina wa nani mukubidde wa no ulida era yandi kugambi buli kimunga bwe kiri kirako kati mizoda wijata mulani jigenda oli omusumba nakomawo omusumba mukoma omanyi kigambo kya yogere yabagamba Nti mwe mukolebe bijja naye mu kimayindi mwinzi okutatu. Agamba abakozibo. Kati olwo nange nuntuuse naye yali tamayindi nze mukama waabwe. Mu kimayindi mwinzi okutatu. Ye n'okuva emmotoka yiyi baabatomera mabega yiyi. Bagitomera bbu. Bagitomera bbu. Bbu tuntomere. Baba tomera bu. Muva tololo kuva tololo baba gama mukole bije omusumba nga akomye ole misoda nga jitambu denga jigenzo longa akomye nga waise ole nakulu la rajukira watu amala ye nakuzali nya nze manna male ole nakulu mu olo mchala nga ngambi genda yo kati nze mukukoma ona agamba abana ye yalita manyi ndi nze ndichi nze ndi mukama wa abanu ye yalita chimanyi nenga ayogera nze nsiri se Kati nze nkole byange byenkoze bibantuma nembikola nangawa temugenda tuuka era ekituufu kiri ndi singa siina kye nakolawo okujja ebiri ebiddagala abaana bali tebagenda tuuka babatomera bonneti naye nange emmotoka etambulyamu sapuli sigamba ndi nemala gafunamu obuzibu era nogenda wali mweri era ekituufu baali bagenda bbatta era etambulyamu sapuli yo mulimu sapuli gye najjayo mu ntaana y'omusajja ninjerabira
nali ngenze ozigula omufu nezanga musapuli nyira ate wajja musapuli ya mulamba anti nali neera bidde kati ate nga tumaze omuzika nga tumaze okola nekijja kati nkisuule kyenzizijje mu ndaana era nyina okutambula nakyo kibeera omu waba okisuula gwaba ali mukubuzibwa omanye omufuge n'okwefuulira osudde ekintu kye kye baamuziika nakyo yaganje kuleetera ogira okulooza ndikulimba yali kaali kawanga nga kagize sapuli ngaji ngamba nga mubiri gwagwako yo mubiri gwagwako wali kwasigalako biskeleton webityo kawanga ngoye sapuli yaliko nojikwata andi twali tumaze okuzika nga simaende ni sapuli yagudda wansi nange nali sobola jisu njirino kati sawa kudda enzi kulo mufate enzi eyo sapuli njirina ndambula nayo atagenda kongola tena kagenda ekintu kye nkikuumye ndambula nakyo wona wona wali wandoseza nga nagamba ntinu nkimuddize nga nkitwala nga nkiteeka ku ndaana nga nkimuddize ekintu naye njirina sifunangako obuzibu bwonna siina buzibu bwonna era kye kiyimba n'amaanyi ntinu mu ntaana yagundi waliyo eddagala ekyo era kye kindoosa sapuli gyenyina era jjukira luli wetwagenda eri eddaana nenkugamba wali waliwo eddagala wali waliwo eddagala waliwo girina yali mu moto edambulamu eyo emmotoka eyo yennyini eyo gyolaba eyo enene mwetambulira mwetambulira omwo era kati tewali ddagala lisawa kumala gankwata nze nzigyeyo amala gakugunikatikwegamba omusajja yakuwa omukisa naye n'omusasuza n'omusasuza omukisa gwaggya ebyo ebintu ate namusasuza nti anti kati oyo yakulabira kati ekiddako nze najjayo nenziramu nemuziika nenziramu nemukolera ekijja awo namufu abatasiima abasiima kati ate sapuli nze mbanfunyemu ki ngimuddize anti yentaasa gyobaolaba ngikuumye singa nagisuula nandibadde mbonaabona era nandibadde nfuna obuzibu bungi naye njikuumye ngaekintu ekigamba ntino nkitaddemu ekitiibwa respekiti y'amaanyi kintu nakijjayo era sisobola kukwata ntino okuba namala ate nagenda okijjukira oluvannyuma ntino nkijjeyo ate neŋŋana kizaayo ate ninkisuulamu nsuku naye ninkikwata nentambula nakyo era mbeera nakyo era eyo sapuli nze kyemanyi nze naloota nako bayizawo omulundi gumu kweyo sapuli nagirootako nga tonabagironda nga njirina naye nga simanyi nti niyempaniyiza mu bintu byonna byonna byempitamu nti oba ŋŋenze wano oba nfunye obuzibu oba kiki mba simanyi naye nagenda okizuula oluvannyuma nti sapuli erina kyenyamba kinene kubanga saakisuula kintu kya mukama katonda sapuli teyaliyo omufu naye luli waŋŋamba sitambulanga n'ekintu ekyakatonda kyonna nga ŋŋenda mu ebyo ebintu nali nkugayeka ŋŋendereka bayibo kange n'okannemesa ate nga gwolina musapuliyo kati kankubuuzi abantu kirwanditusemasimbi kankubuuzi gwe bujobawo wali olabyeko omuntu gwe baziise ne bayibuli oba tekulwani oba oyinza kuba wamulabako naye nze simulabango gwonsinga experiensi mwaba abantu gwe toziikangako abafu toziikangako abantu nibagaa ndi noli bamuziise ne bayibuli oba nekulwani mbadde kyo sikiwuliranga kati oli bamuziika ne sapuli tebasamuziika ne bayibuli kati tolaba biri tojja gamba ntino gwogamba ntino totambula n'ebintu bya katonda biri bamuziika nabyo lwaki bwekiba kyakatonda lwaki bamuziika nakyo katonda bamuziika gwewali okirabye mulimu ebibuzo byeŋŋenda nenkubuuza nolemwa n'okuddamu ansa ekitegeeza naawe abafuta obaziika obatya kati era gwe abaziika se nze singa bati nze abaziika nze akola ku bijja byabwe era nze abasengula kati omulimu guli wagufuna otya ogwebukoto kubanga gwe gusooka okulaba ng'oli ku mulimu oguli ogutali gwabafu ng'oli ku mulimu ogw'okukuba naye wagulaba ngawe guli omunene nagulaba nti newuunya omulimu guli mu miliyoni asatu mwezi nayiro nze ndi eno ntudde oda nva kutukyaliyo naye eri munda katuli mukusiba siringi wansi talazo twamumala kati tusiba siringi ono wabazungu gwe omulimu tewagulaba ngawe guli ate wengumaliza obunzira kweri kalinda ya wansi naye nga sinawakudde eri wabweru ndowooza ku mane ngenda twala abaana batereze compound tutandika okusiba pavers omulimu munene ono nakusanga ogulubana n'ebisima bagiyita batya eyo gurayinda
Tewali wo mizimu zimu awo wo byali bisu. Awo tewali mizimu. Ndi akati afa mu. Mulimu abantu abambuza. Ni wangamba naye kakati. Nina omulimu gwemba deni nagwa kunsiba ya tairos. Njage na kunsiba ya tairos. Na ye. Abantu abakola talazo we bijja. Abatagenda ku obatogenda kuntu ali emizimu mu nyumba. Nze ndambula ne mizimu gya bafu. Hale mlango unamanyuta kwa nakusango gundi satu za kafa. Hey. Ezo gundi wazita. Grinder. Hey. Agrinder zino kufua kubanga ekyume kikolanga tekiyimirira mu kino okubuguma. Hey. Nawe kenyini wo otambula okowa. Kyakituufu. Hey. Nako kaliba mizimu teji kukwatira wani. Tuwa tujoge. Guli omulimu bawo omulimu munene ne mugukolako. Naye nje kisoga danja abantu bambe mirimu nakuzunuddewo nnyo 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 okolako. Kole bijja. Nuddewo nnyo. Ndayo ndiyo Kongo. Simanyi Kongo. Kongo ngenda kuddayo naye bali abali abokuzikula oliguni ne ti bana bakunziramu jasi na wasindikia ko message mabega ka anda kunga bibili nanga magenda kunziramu achali mu charge ne Kongo bude bona ngenda kuddayo ne kati sazi no utalo lwendi ko okuja amalagala akati emirimu jofu na jirimu ango bwejiti abantu bandi bubi olya kugamba nebiziba nange akukabire bizibu nze siri musa omuganda ate ekyo wakitugamba kuva ku siri musa omuganda bana nze mbagamba siri musa omuganda nebo bogamba kugira ebiddagala simanye biki mu ntaane ebyo mba nsobola bijja yo bibalogerako abantu n'okukola ebijja n'okusengula naye gamba nti nungenda kujanjaba iyo mugezeeko awalala mubuze kakalaamu yamanyi bantu balangalanga ayinza okuba ayinayo gwamanyi ate okyogedde bubi balanga bennanga sibo bashiki sibasawo baganda anti bashika abalomba dduwa anti sibasawo ayinza okuba awaliyo omusawo agenda okujja wuwo nti mulangire byakola abaganda sibalimu era nze buli ajja nakuya nangamba ayagala kulanganga musawo muganda nga tujja kolagala mu bizinesi era naye ndimukigezanga kokutandika okunoonya abasawo baganda abantu bafere abantu abeerangalanga abasawo baba bafere bajja kuferere ate otandike bino simanya nti kakalaamu yatuwa omuntu oba biki lwakiringa nze alina wansanga nze wemba nanga sikola kusalawo kwankomeredde eri omuntu ye mwennyini yatula wansi n'afumintiriza kisinzira ebizibu byeje bimusudde bwabanga ayagala kudigida ng'agenda ku kulaabu 71 yeyesalyawo naga kangende ebisiika waba ayagala agenda mujjanjaba mu nkola ya butonde ng'agenda ku biva nga yeyesaliddewo wabayagala mulombera dduwa mu kwebuuza akubira sheke amiri kakomo wabayagala agenda waloko wakasemeza visa biki ebyo bulabula waliwo omuwala yankubiddeko ko yesterday ali mu Saudi Arabia nangamba abasajja bano bwewalwangako katuyambako kupepa wakaze gundi mugaa kati ekyo kiraba twakakanya nabo nimbagamba okusalawo okubeera kwankomeredde ku ggwe so sinze kusalirawo oba okitegeere nze kati gwe nsobola okuterawo omukono nti osobola okukola ebintu nebituukirira n'abalalala kubanga kati gwe at least nkwaddeko abantu abakolaki bemmanyi ne bajja ne bagamba nti oli omusajja nokimanyi simukolerangako kuva mu January eyakuwa sente yangamba mulindemu nga 26 awo agenda okufuna waliwo omukyala yankubidde nangamba alina baganda bebabiri baagala kukola mu bintu byebyo emugamba ajakwogerakoobayooyo nemugamba ona abanaabisobola nti bajja kusobola ne ngamba oba okyawandiisa simanyi bajje wange nga balina omutima ogwo anti kati olina musanga bameka abadduse ewange ameka abadduse ewange olowooza omuntu ogenda okwita omumpemba olowooza kyange si kyangu ssebo namusanga yakubidde nangamba nemugamba nja kwogera naawe abantu okyabawo emirimu oba abantu mbawo emirimu nebadduka mbawo emirimu nebadduka baagala okujja nga bajja abatayagala okujja nga bafunamu okutya tuyina omulimu nagugamba gwawe entebe agenda oziikulaba abantu abawale kugondi ku eno ku entebe roodi eterodi sagamba nyinayo abantu bengeno zikulebana wangamba nongamba mujja gera mumpereza akatambi iye hata katambi katya gwe kenyino ino kubayo mwabalabi bafe ku Uganda byogere buli bwe mbagamba ngekintu mbanje kakasa njala nyo kakalaamu ono mwayirize aleme kwerwaza lwaza nowabanga mulwadde ayina okubaawo kubanze nkoye ebintu yakwata ku ssimu yange njala gwe kenyino oba owetuukira ku siini olaga abantukati lwaki oba ogamba mikwa kale nze nange essimu yange yafa kati nyina katooki nyina kamapeesa sikyalina ssimu kati tuteekateeka genda masindi kati tusooke tugende emasindi emasindi kati tugende ddi abantu bandi bubi tugende ddi
Tuchafuna mbao. Kati nze nguwado lunako, uwero ndele molu lunako lungama. Novo ngamba kati, tusimuli dao. Weekend ye noni no mkolo, wali wa mkwano kwa ngei. Ina sister wage ndi wakuanjula hao, hawe bundi. Ewa. Bali yeyo, bali bombo. Neno mkolo kwa weekend dako. Tugenda kukola charity wali wa banabi wachiso vetugeno kutuwa ide uyambi wali hawa kwenye mbutu wali wansi wa miaka 18 kati weekend dako ndi free. Nange ndawi kangenda kuwa ya nomukolo bange rija maa sawa inaisho ya ugugo mwese mbendi ahate kuna wana ya kutaniso tutaniso kusa anikida kari so joba do ngamba wado changamba so so yo mkulo ya aliduwele jitugenda kundo zangabili mutani tebe weekend ya chekeza wiki satu mzona mumasu zili Iraluwele ile kubuli elimu. Anenda, zetu dino soko wono obudde atumalize show ye luwero, then wiki ndako tukole. Kati ze wiki singa wiki nga biri masa zoka, insigande sina chenye kwasa. Satu. Ya kati zazi nga tulumbidwe misoto. So kwa malilize ebintu ebyo. Nelo aki. Ebyo byo wabi ngamba, nembi uliriza ni ngamba umusajjo. Elawa neri edaka aliri eri ali waliku mpafu. Waliwe nakulaga saidi za chiemba. Wali nonya ne tuli nonya ne libula. Newe twali nonya ne libula. Omukyala aliwo abera noli muzeyi akumo yo muzeyi we twasanga wali. Wali omukyala abera ne kolo de twamusanga wali ratu atu kokuvayo nga de tumulabye ko. Nati naleka muzeyi ayambuka. Ali mvayo nga muzeyi ayambuka. Kati wali omukyala abera wo sister wali ali ebweru yambo go mulimu. Naye abera wao ndoza yalabirira muzeyi. Kati omukyala yagenda n'agenda kati bwe yagenda yalinya ku bijja bwati sawa zine bigere byavunda Kalipiro nina n'ekintu ekyakyenjagala otangaze ensi eri story gye twakole y'abantu abaagala obugaga obwamangu up to now nkyakufuna essimu abantu bangamba mbayingiza mu Illuminati nzalina omuntu abatwala ku Illuminati ekigendo kyesi kisho kyaliki Kubanga otuzzaayo okay mabega katoni. Kubanga abantu nze mpuya mbakuuyo okunkubira essimu nga bangamba mbu nze abatwala. Gwe bakugamba nti n'oli agent wa Illuminati. Bafuna ennamba ne bakuba. Njagala osooka obaze bagambe kiki ekyali ekigendererwa kyekyo. Ekigendo ekyaliwo kyali kya kukyusa obulamu. No, as in kikyo wali obategeeza. Kubanga bo balowooza nti ate mbu wali ogenze ye ate nga ekigendererwa kyo kyali kyakubakyusa nti tolina kyewafuna by then. Naye bwe bankubira buli kaseera. Kati olaba kati nze kangitangazemu bwe nti omanyi omuvubuka bw'alaba ng'omuntu nga obanga oli mu mbeera nungi alina kintu ky'alowooza. Yalowooza kintu kimu oyo alabika yagenda mu nnyanja oba alabika oyo wa Illuminati. Naye Illuminati kyeki? Abonna abagezaako kugamba nti baagala kuyingira mu ebyo ebintu. Njagala bambulire munda omu omugaga omu gwe baali balabyeko mu Kampala mu ngaga nti n'oyo Illuminati. Ye Illuminati kyeki? Okimanyi n'obaokwata ekkubo n'ogenda kuba for example ng'ambe ndi n'ogenze w'omusawo oba ogenze wa sheikh oyo gw'olanga n'akulombera dduwa ebintu ebyali byonna byonna byakusiba byonna ne bisumulukuka buli kimu ky'okola. Nekiyita mu makubo amalungi. Oba baakulogera mu malaalo oba ki? Oba baakuloga ne bakusumulula n'otandika okola n'ogaggawala. Mulimu omuntu omulala akitwala nti n'ono gundi wa Illuminati. Kiraba? Kati bo abantu tebasobola kubeeramu n'ekirowoozo ekigamba nti no nze ng'anze noonya obugagga. Naye obugagga ogenda bunoonya otya? Obugagga tobunoonya mu makubo amabi. Kiraba? Kituufu. Tolina bunoonya mu makubo amabi. Nze sigenda ngako mu Illuminati naye mamotoka ngalina mabala ngalina. Era Illuminati sigimanyi. Nenyina omuntu eyantwala mu lusozi lwe nayogerako. Olusozi olulimu emisambwa. Kiraba? Egigaba obugagga. Kiraba? Kyenyinza okugamba. Kati egyo emisambwa giyina obukwakulizo bwagyo. Kati egyo emisambwa gitegeeza nagyo bagiyita ki? Illuminati. Ninze ekindi Illuminati sikimanyi mbiwulireyo mbazungu. Bantu bankubira ssebo asooka nakakikugamba emirundi emeka kati ekintu kino nze njabagamba ntino tewaliiwo muntu ali mu Illuminati kuffe ffena wano nze ne Kakalaamu ne Asha ali ku kamera tewali amanyi Illuminati weeri kyo kituufu kiraba nange kenyini bali bambulako
sidanga mubawuliza kuva wena bivaako kuva wena bivaamu nobo ogenda w'omusawo omuganda nze nkugamba ntinu nze nagenda ko bansindika ku boda ya Tanzania edda sibya nako zino edda era nga nkyali mu ebyo ebintu ne bansindika w'omusawo omusawo oli mu Kongo ninga agenda kuwe jini nga kugamba ntinu buli nako sawo emu wanda wa udusu weriri kati gwe buli nako zawo emu ono abeeranga waka ekitegeeza abagenda okuwa ekintu ekigenda okukalubiriza kati ekyo nakyo aba bagenda kiyita ki kati ate wamala okikuwa oddayo togenda musangawo aba avuddewo ye aba ayagala mpaka omunoonyi ate otekemu sente nyingi munoonya bwe bakola kati ye aba agenda okuwa ekintu ekigenda okulemerera oyongere omuwene abantu abalala kiraba kati bwogera kumanya n'ogamba ndinu kakalaamu ombadde omuntu ayagala mukolera ebijja mbikoze bulungi ekitegeeza naye yenyini ajja kujenja aleeta omulala kati bali basooka ne bakuwa ekintu n'obeera nakyo bulungi nekikuwamu bbanga bya myaka ng'ebiri n'oba bulungi kati gwe bamaliriza okutereera ate naawe kenyini n'otwalayo omulala kati ate omala otwalayo omulala olina abeera bulungi gwe ate gwe nebikolaki nebikukyankalanako kati n'oli naye n'atwalayo omulala oli naye gwatuddeyo n'abeera bulungi naye ono ye gwatuddeyo naye nekikolaki aha kati nange bwe kityo bwe kyali tewaliwo muntu ali mu Illuminati nze kale abantu bangi babiŋŋamba era baŋŋamba ndi wa Illuminati naye siri wa Illuminati ate siri musawo muganda ebintu enze bampaako emizambo emizambo natuuka kaseera neŋŋamba nagenda wa Pasita Kakandi era buli wembira ŋŋamba kyaki yange yiyo ankyawe ankyawe era waŋŋamba kiraba abantu bangi bangi baŋŋamba naye oyo asabye wakakandi bonna bebamu kati n'owulira omuntu ng'ayogera ebintu ebitakwatagana gwe kati bw'oba owulira ntino gw'oyagala obugagga ate obunoonyeza ku kalaamu gwe kakalaamu gw'oli mugagga gwe lwaki ye aba akukubira essimu ng'agamba ntino ndagira Illuminati weri gw'oli mugagga baagala mbatwale ssebo mbakukwase oba nkwase nze ni mugagga obateeke mu bbaasi mbatwale babayiweyo mu nnyanja nze sibamanyi era ndi mundanga mukumbuza ebibuuzo buuzo ebyo nze sibimanyi era ndi badda munnabbi kubuuza wanze era nkyogera akubira gwe mbulookinga ate mba muzaako oba okoze bulungi era luli waliwo gwewankubirako luli edda nga twakakola sitole eyo ndino waliwo anjagala waliwo musajja yankubiranga ngamba ye yali abirimu ng'ayagala bivaamu anoonya bwabivaamu kati ye bw'abanga yawulira sitole n'afunawo enamba ye teyamanya sitole ye weyakoma nzengerebapakuka bupakusi lwaki abantu bayingira mubintu ebitabakwatako ye bwe yabiyingiramu ye mugagga yakugamba mugagga yangamba mbu ayina amaduuka mu East Africa yonna emugamba naye nnoonya wembivaamu simanyiiwo kati ate ayina amaduuka mu East Africa yonna kyokka anoonya gwe kati mwawo mu maduuka gonna gonna abantu abagagga beyeetabyemu bonna bonna baatudde nabo bonna bonna tebasobolamu amagezi kubanga nze kyemanyi bw'oba ogenzemu ebyo ebintu obeera n'abantu b'osinkana nemubeera ng'abali mu kiraamu mwena muba mwemanyi kati ye tasobola kubeebuuzaako lwaki ajja kwebuuza ku gwe yali alina kyayagala era nakugambya nti ntoda wano nakumu enamba yange nze simumanyi era mu bulooking oba yaddamu nakubira simanyi anamwatulira ne mugaa sijja sobola kukola kyensoko kyoyagala era ekigendera kya story tekyali ekya promotinga enewe tetujja kimalirako nnyo obuliitugenda suka wano onaku olwaleero sebu mukama wange buli olukya neeteeka abantu bangi baŋŋamba kobuze nga tomuleeta oli mu kusala nte luwenda lwakwebuzaabuza oleme kgenda masimu neŋŋamba kambaleete oyogereko nabakakasente tukyali butya bwe balowooza nkwekweka amasinde tugendagenda naye lwakuba ndi mbadde nyina obuzibu bwayongeraombakakasseekweka ate yeekweka bambi era ne juzi yajja naye asa yali yeekwese kati ndowooza atha yali yeekwese naye yajja bambi ne kamera naye tetwasobola kukola kintu saasobolamu wabudde nali ndi bize ate nga nyina n'ebyo ebizibu bw'oba omanye ndina ogenda kumba omulimu gw'okujja esimayo eddagala mu gundiyo naye bannanze mbabuulira kino era bintu bina kabifuna mirundi mingi naye nga netunaba kumaliriza soka bagambe nti akantu kwakagoyeko lwaki tokalina leero kubaira bajja bimbuza onsanze nga nva kulunda obusolo bwange eyo sige naye n'akagoye tebanzikiriza agendaye nako kati nze kulambulakoinamuobusolo kyabakadde omanyi siwekayuma
wano nga wakavega yazo si eri gye bali bampa ennyumba naye ebitundu byeyo nyinayo obusolo bwange butono nnyo bubuzi buli bwenva eno mu kyalo ngulayo obuzi bwa 28 eno nimbutunda 20 bano ate siri ku mbuzi kati era bano nze mbasupplyinga mbuzi era bampa ebijja bonna okola bampa ebyobugagga kati mbuzi mbasupplyinga ensaidi ze masindi ndimukolayo kirabu era nsanze nga nva kulunda obugundi bwange kubulambulalambulako akagoye leero sikalina sikirizi wagendayo nako leero wezikulinya zikuwunya nezikuteeka wali andi kati erimba sigenze ku mirimu enamba yange esimu eri 07-0-0-33-95-95 mugole abaagala nnyo obudde bonna agenda batuukako naye sigenda muleeta mu kamera Yeah, yeah. I'm a bye.